Aba KCCA nerero bakedde kulawuna mu kibuga okukakasa nti tewali mutembeyi yenna akyali ku luguudo. Okwewala emivuyo gyebasisinkanye olunaku lw'eggulo, olwaleero bagenze ne poliisi wera. Bano basibye balawuna enguudo ez'enjawulo mu kibuga era wasinga basanze abatembeyi bavuddewo. Wabula ebyo bibadde bikyali bityo, kansala wa Kawempe Mohammed Ssegirinya, ono nga y'omu ku bawakanya ekyabatembeyi okugobwa, n'alabikako ng'alina by'atembeya. Baana badda ku ssomero, maali, butembeyi si musango, butembeyi mulimu. Tusazeewo tutembeye okulaga solidarity ne baganda baffe abatembeyi. Nze ndi mukulembeze nalondebwa, naye ennaku zendi free nga siri mu kanso, mba nsobola okujja ne bannange, bakansala bannange, ne tutembeya, era tuli ba mukisa. Ono atembeyeza nga bwawera nga bwagenda okufaafagana n'owa KCCA yenna anaagezaako okumulemesa. Owa enforcement ananeekiika maaso, owa poliisi ananeekiika maaso, nga bwe nakola TV ngenda kudda mu kwetika wa enforcement oba kwetika wa poliisi. Bakira waliwo n'abamuyimiriza nga bagula ku byatunda. Ku nguudo ezimu Ssegirinya asisinkanye abatembeyi abalala abatunda mu bubba. Basoose kumwekengera nga bamuyita wa KCCA, kyokka oluvanyuma n'abagumya bagende mu maaso n'emirimo gyabwe. Abatembeyi abamu nabo balabiddwako nga bakomyewo okutunda mu lujjudde. Kyokka ono abantu batandise okumugoberera omu ku omu, ekiwaliriza poliisi okumuyimiriza. Wabaddewo akanyolagano nga poliisi ekwata Ssegirinya. Bamutute ku poliisi ya CPS gy'akuumirwa kati. Babamu ku babaka ba paalamenti ab'omu Kampala bawera kutwala KCCA mu mbuga z'amateeka ku lw'engeri gye baakuttemu abatembeeyi nga babagoba ku nguudo olunaku lw'eggulo. Mukyala Betty Kamya, toli waggulu w'amateeka. N'aba law enforcement mwe betwalabye nga mugenda mukwata abantu, nammwe temuli waggulu w'amateeka. Bassebo ne bannyabo tugenda batwala mu kkooti. Mwennyonnyoleko kubanga ebikolwa eby'obubbi eby'ebintu ebyo byemuli mu kubba n'okutwala bimenya amateeka. Ebikolwa eby'okuba abantu n'okubanyigiriza nabyo bimenya amateeka. Abantu baddembe okweyagalira mu Uganda.